Okay, nga tusinzira Kampala Uganda, muli mutya mbabuzizza ko mwe bali kubeerayo. Sheikh Umar ku ngabo stage nasana oyo akusomereddwa nobera stede. Atuuka yoke ngabawo. Wa munonye ko ku social ku Facebook yajja kwa mufuna. Akwe contacts ne bidala. Ate Biva Dr. Senjobe ye wali wali ku Jessica Beauty Center opposite New Tax Park itidawo. Na ya kujanjabe obere ngoli stede Dr. Biva. Yona jabiko la kubrande unu obukulu magwegende mention inge. Kakati, omuchala Zari Hassan, nalichi gende ilanga, nyone Zari Hassan itaseka aseka, mchimanyeju. Zari ono, si mchala msesi, nesima ilo yoro gila bakoni wawasa nyusatia, luwachi. Luansonga, ama nyoge ya gateka ku braces, oba evyo mayari ya gasiba guna, for the last good years, abadi ya gasiba. Era lwe yateekako amannya ago n'agateekako brasses abantu bava ne bamujerega ne bamugamba ezo brasses oba ebiyuma tebabiteekebwa mannyo g'abantu bakulu ne bamugamba oli mukadde nnyo okuteeka brasses ku mannyo go gateekebwa mu mannyo g'abaana bato naddala ku myaka 8-15 lwa nsonga ebyuma ebyo byateeka mu mannyo biyambako okukuuma mannyo mu shape galeme kukula bubi so kye kigasibya ebiseera ebisinga bagasibira nnyo abaana bato ono yavaayo n'agesibira ng'omukulu tetumanyi lwaki naye Nduzaini yosonga ze. Amaze banga mwegari. Ngata seka seka. Niyo omuntu ya nabo olweza. Waya lunaba. Omuntu. Ya kola mwa ya kola. Mzari Hassan. Yomuku wachaya bali blessed. Ngate kateko kujia manyo. Okujia obumobu manyo. Chiba ita. Eche chintuwa chita orthodontic treatment. Eche chukula chokuteka manyo. Chokuteka ima manyo. Bachita orthodontic. Chiko cha beo chikola oinoku wango inamu ya kumi nga tano ngambe za dola sigambe za feze Uganda kumi nga tano mkuchuzo uozako kuwa sibuli umundi achikola adesi ula umundi pachikola chiso kacha beo echo kubi bachikola sebe yu mebe beo tibateka mu steel na aluminium abamba teka mu gorodi awalaba teka mu medoze za amani ziba kotesa katina ye chizi ya liya siba manyo gerolo njimula anga asika chizi ulakwanti ya chikola ransonga ze this time around agenda kusasula obutimbo bwe sente simayiro okuddamu okulabikako guno omwaka nga gunaggwaakawo agenda kuba ajjamu mu bumanyo baddemba gasenye bulungi nnyo gafuke ga white kigambe walo company ekola obusenya eyakuta omutitembe gw'omusimbi nemusasula kukuba okubikalangu kukuba kalango kamanyo ge just kuseka nga belenga meru ensega labeko kuba aluddewo okuseka kumala ekiseera kati okuseka kwe Mia laughing, smiling, dozo okuseka, okuseka chichi, okuseka, smiling ino okuseka, anja ulelua. Smiling kwe kumwenye. Okuseka kwe kusinika, kwe kuseka. Ato okusinika chichi. Okusinika chichi, kadize mkoze chiko yon nawa, numumbuli. Anyway, chikola cha agendo kubanga akule choku smilinga. Insela biku manyogile, itizari gego. Agenda kusasura kuwecho, ya video na agamba yafunye diru. Yobu lango. Chichi geno mungi gisamu. Ebime bimanyo afune akataya ne achara kano bakola mbanda okuseka obusesi ejo jona chira ku Cristiano Ronaldo mabala ba emipira Ronaldo baamu ku alo machi bam bam ne bamukuwa nagwa kutaka kat face ye olokuwa msaji arabika bulungi face ye ekosebwanga kalango mu company ze zenja olo sebo ye labira anti agudde kutaka no kugulu kumuluma nakwe sonywa nasoka ajja kumwageze sim naje tumuza mu ndabira mbwati araba feste funyeko cracks obate funyeko bikuiro ochitegera so ombiri gwo gusokoze sibange ekyo kugambula mubo abantu banji bali ku mbiri jabwe because barunje era being beautiful is a blessing to people uwero mulunji okisanyo kiranga no kiyagaliranga ochitegera so many people are using their bodies over their faces to earn a living bano mule abamwe mbita ba video vixen bakwesa mibiri jabwe bano sema bamita ba na bazanya mu film abakola ku TV basinga okunji ngoje gende zyabana abakola ku TV abakola babira beautiful na bavuka benyine babira handsome osanga echi wala ngali chimaina bechikola nga chiri kumpeo lwansonga chira bikabulunjo chitegera so ba binji nyo no bulango bono bulaba balonda bana balunji balonda bwala bulunji bwe batikam because of sikiriza no ogenze ku company ze zenja ulo uli abira ne office na ategawe nyewa nga ya muwala ku reception nikatinga na fumula kwetana ku reception nyewe wajiteka wa nesikiriza abalambuzi wakitegera so
Chejo, mwewele nyo kwa nga mtu kwa hili ya nzewa sa Emmanuel. Baya msinza jie msinza, ni mkwene ndike wiki lifusari.